Bakkolinso ekisooka essula 3 olw'ekkumi n'omukaaga, 17, 18, 19. Bayibuli egamba ffe tuli yeekaalu ya Katonda era Omwoyo Omutukuvu atuula mu ffe, era buli ekyepanka okuzikiriza yeekaalu ya Katonda, Katonda akizikiriza. Bw'olowooza mu mirembe gino ng'oli mugezi, kkiriza ofuuke omusirusiru eri ensi, olyoke obeere omugezi eri Katonda. Kubanga amagezi g'omu nsi muno bwe busirusiru eri Katonda. So tulina emikwano gye tukwatagana nagyo ne gikuyigiriza nti ah, ekyo kyangu nnyo, mpiso, makerenda, manyanga kaweta, manyanga biki. Ago amakoona gonna omuntu g'aba akuba buba butatya Katonda. So amagezi kigambo kikulu. Amagezi gava mu kutya Katonda.